ano, mukaga. Okubala obululu we kwaggweredde ebitundu ebisinga mu bugwanjuba, abawagizi bangi batandikiddewo okuyisa ebivvulu olw'essuubi nti abantu baabwe baakuwangula. Ebivudde mu kubala obululu byonna byakunganyiziddwa mu bifo ebitali bimu bisobola okugattibwa. Entungamo okugatta kwabadde ku Council Hall era abawagizi baabo abeesimbyewo baabaddewo okulaba nga mpawo kibayita ku liiso. Ebyokwerinda byabadde binywevu ddala okuziyiza effujjo. Wano waliwo abeekengedde mmotoka ya akulira ebyokwerinda obaddiso w'Entungamo area Kabagambe nga bagiteebereza okubaamu obululu obubbe. Ab'ebyokwerinda basazeewo okujaaza era waliwo obulobo obulondebwamu obwasangiddwamu wamu n'obululu. Adumira poliisi mu bitundu by'Erizi Hillary Kulaige awolereza ddiso. Version zibiri zivaayo. Bali bagamba yabadde nga abutiikinga nga waliwo bwa butiikingira. Ate bwe twaliyo ku side ye na ne bagamba yayambye mu kubujjayo. Naye mu kubujjayo yatuuse ku study center ne bagamba ki? Awo beetaaga declaration forms. So na yabadde nga abuza ku division kwe kumukiika mmotoka ne bagamba ali mu kutiikinga ki? Kyoka agamba nti singa wabaawo ekirala ekizuulibwa ensonga zandikyuka. Naye of course CID ekitute erimu ku investigating bwe tusanga diso ono ddala yabadde yenyigidde mu kuba akalulu nina yajja kuba handled nga bwe tuhandolinga abalala. Kabagambe yetasobodde kufunika kubaako kyayogera. Mu bitundu ebimu poliisi eriko beyakutte olw'okwenyigira mu fujjo. Kubanga abadde batiisatiisiza abawagizi b'enjuyi zombi nga bano bawaga bakola ki, naye ffe nga security ne twetegeka obulungi ne tudiployinga obulungi. So yadde wabaddemu obuzibuzibu nga walimu okulwana, walimu okwekubakuba, walimu okulonda emirundi gisuka muyemu mugumu. So be bantu abo be tulina mu sales zaffe wona mu districts zino zemu Greater Mbarara. Okubala obululu mu bitundu ebisinga kwakeseza nga wasinga okulangirira abawangudde kwakoleddwa oluvannyuma lwa ssaawa 5 ez'okumakya. Solomon Kaweesa, NTV mu bitundu by'obugwanjuba.